Katwe yongereyo nembozi ya fe ekwata kubaseze ekitundu eky'okubiri gwe wamma tubakusunsulire obategere bulungi siku lwango obagwamu nga totegedde. Olunaku lw'eggulo omukenkufu Samuel Kasozi yatubuulidde nti obusezi bwe bayita cannibalism yoyo omusezi ali omuntu era buli lwalaba oba okuwulira omuntu afudde ate yaba akubabula ti. Bano nabo balimu ebika okusinziira ku mukenkufu ono nga waliwo ekika ekiyitibwa endocannibalism nga abasezi ab'ekika kino bali abo abalwala ne balwawo nga balwadde kyokka nga tebafa. Kati ekika ky'abasezi kino mu kifo ky'okutwala omulwadde ono mu ddwaliro ate bo bateesa kumulya nga naawe bw'oba n'ente eyo n'ekulwalako n'osalawo ogisale. Nti okubalya kuno baakulyanga nga okubakwatirwa ekisa nti oli abonaabona mu kifo ky'okubonaabona katumulye. Nti baali bakimanyi nti munnaabwe waafa mu kifo ky'okumusuula ensolo zimulye n'ebiwuka bimulye bo nga basalawo ne bamweriira. Ekika ky'abasezi ekirala kiyitibwa exocannibalism nga bano bo tebeetaaga muntu yenna kwesenza ku kyalo kyabwe era olukulaba nga bayiiya amagezi ag'okukulya. Kino bakikola okusobola okwesigaliza ekyalo kyabwe awatali kwesenzaako mutuuze mulala yenna. Endocannibalism buno buba busezi mu bantu abali mu society emu gurupu emu katugeze ng'ekyalo nga kuliko abasezi nga naye balya bannaabwe tebalumbagana byalubira wabula balya bannaabwe. Kino kibaddewo mu tribes ez'enjawulo nga ndowooza kati ab'ekyaggwe Kyotera Rakai tuli ku mulamwa. Kyokka waliwo n'abasezi ab'ekika ekiyitibwa survival cannibalism nga bano obusezi obwabwe tebuba buloge oba nti buzaalirwana nedda. Bano bali abantu bannaabwe okusobola okuwona enjala okugeza nga mu biseera by'ebbula ly'emmere mu ntalo n'embeera endala ng'ekyokulya kibuze. Okuba waalingawo crisis y'emmere abantu bakyuka ne badda ku bannaabwe okusobola okuprolonginga layifu. Kino kibaddewo okuvya ddala mu byafaayo ne mu bitundu ebyenjawulo jakuwaako ne mu Bayibu abantu bakkirizanyaawo nti w'osoma ndowooza ba Ssekabaka olw'omukaaga bakulaga Kabaka wa Isirayiri eyagenda e Samaliya enjala eyagwe Samaliya n'asanga abakyala babiri ne bamugamba nti Kabaka omukyala ono twateeseza tuli omwana owange waggwawo enkya tuli owuwe naye kati owuwa mukwese obwo busezi mu Bayibo muyinza okwoza bye twogera tebiri mu Bayibo mwebuli. Ate ne mu Kurani sulati ya kubiri eyo ndoza aye y'ekikumi nga asatu mwenda round bwetyo eyogerako nti omuntu nga necessity osobola okulya muntu munno egamba nti embizi teyina kuliibwa omusaayi n'ennyama y'ekintu ekifudde naye wekibanga necessity toyina kyakukola kiri agenesi y'owiru olya. Obadde okimanyi nti gwe naddala yettanira ebikolwa ebyakalogo kalenzi omusawo mu kifo ky'okukuwa eddagala ly'ekyo kye weetaaga ate n'akuwa erinaakufuukiramu ekitambo anti waliwo n'emiti gye bagattagatta n'ebika by'eddagala eby'enjawulo olwo n'akowoola emyoyo gy'abaafa ne gifuukamu ekitambo nga Kasozi Samuel bw'annyonnyola. Nti tukkiriza nti tulina natural spirits era okuva edda nedda waliwo ze bayita black magic white magic abantu basobola okukozesa bakiyita casting spell oli asobola okumanya nti wengatta omuti guno nengatana guno nsobola okuyita emyoyo egy'enjawulo ne ginzigyako abantu bagiyita bulijjo. Emyoyo gino we gikwata omuntu kye bayita okubeera possessed mugiramu n'omwoyo guno oguleetera omuntu okulya abantu nga gwo guleeta bakiyita insatiable need for human flesh omuntu ng'ayagala kulya abantu ng'era we gukwata wewe wabudde bwakiro ozuukuka ne weggyamu engoye olumu nga totegeera olumu ng'otegeera n'oggyamu engoye n'ozuukuka n'otambula n'ofuluma wabweru n'obeera nga vision ne kulaga ne wawe ogenda okugenda nti oba wali ku ntaana oba kulumba muntu bw'ati ng'omuntu ayagala kulya ekyo. Ndowooza naawe otegedde bulungi abasezi n'ebiti mwe bagwa ekitundu ekiddako kankikutuuseeko olunaku olw'enkya nnyangu w'enzira ewaka si kulwanga bandiira mu kkubo. Omumbejja Grace Nassolo, Delta TV, Amasukkulumu.